Buli lukya abantu ab'enjawulo bakwatibwa nga bateeberezebwa okwenyigira mu bumenyi w'amateeka ow'enjawulo era gye biggwera nga bangi basibiddwa ate abalala ne bejeerezebwa. Olwaire ekibiina ekigatta barasita mu ggwanga ki Rastafarian Community Uganda kiraze obwennyamivu olw'engeri bannayuganda gye batulugunyizibwamu ensangi zino ne bagamba nti barasita bannaabwe bangi bakwatiddwa kyokka ne basalibwako enviiri zaabwe ekintu kye bagambye nti kityoboola eddembe lyabwe. Bano bagamba nti nabo bantu abeetaaga okukulaakulana newankubadde babalabira mu kifaananyi kirala. Naffe twagala tukolere wamu n'omuntu yenna aba ali mu buyinza nga tuyisibwa ng'abantu abalala bonna bwe bayisibwa ng'embeera yonna yomugimanyi mu ggwanga. Tunyumirwa nnyo naffe okubanga tukwataganye wamu ne bakama baffe abali mu buyinza okubanga tutwale eggwanga mu maaso. Balasita bantu ng'abannayuganda abalala bonna abalwanira obugagga abalwanira buli kirungi ekyetaagisibwa mu Uganda. Basabye gavumenti okubakwatizaako basobole okwejja mu bwavu nga bwe zeekwatizaako abalala. Obusente bwe tusonda bwaffe bwa mmere ya leero mwana yibamu owino njo kya byuma oli akola ki tezitumala. Twetaaga bannaffe abali mu buyinza abasobole otukwasizaako naffe tusobole okutegeera nti sako yaffe erimu kasente nga sente endala w'enzira bwe ziflowinga mu ggwanga muno. Twagala nnyo okuba unite nga tuli bumu ate nga tuli bamukwano. Yensonga lwaki twagala nnyo kusika nnyo miguwa kugenda nti ate eno paati erwana nabali balasita bano balwana n'abeeri era bwe kibaawo twagala nnyo okubanga tukirwanyisa mangu kibe nga kidda kuba abantu abafamireemu. Tetwagala kubeeramu nnyo ntalo zitukoonaganya ng'abaana b'endeemu. Posiano Mukibi, BBS.